Jibadde miranga na kwazira na kuchalo chiteredde Busujju Ward ekisango ya Town Council ye Kakiri mu district ye Wakison oluvannyuma lw'abatamanya ngamba okulomba mu kiro ne bafuyira emmere y'abatuze yonna yikesoba mu ttaano ne zikalamu nkuba omulanga ewonna obakooba bajje batuyambe bannange tufa bagala kututta webayokedde ebintu bino byonna emmere etayina musango eteyogera ejja kuvaamu ennaku obunaku eveemu mu ttaka eveemu naye kaakati fe obulamu bwaffe buliridda wa tetumanje tugenda kulaga bannange tubonaabona tuli munnaku tubonaabona emmere yaffe yonna bagivuyidde bano abakulembeddwamu Namukadde Nakyazze Madalena ow'emyaka 85 baddukidde ku poliisi ye Kakiri kyokka bweganya okusitukiramu ne beeyongerayo wa meeya wa Town Council eno Bisaso Moses eyeesitudde n'akakiiko ke okulaba ogubadde abakadde bano kata balemererwa okunnyonnyola ogubadde olw'ebigambo okubaggwako olw'okusoberwa ne basigala kukuba miranga nga we beevulunga mu ttaka bakuba nga leete bakuyambye Nsaba gavumenti tuyambe kubanga tubonyebonye kiseera kiwanvu kasokedde tuva mu lutalo babalambuza omusiri gwa chukamba kasooli muwogo ebijanjaalo n'ebirime ebirala nga byonna byafuyiddwa mu kiro era nga biwotose chukamba bamfuyidde yenna omusiri gwanagwanagwana bagufuyidde ne bagumalawo ne bambuka engulu ne bafuyira muwogo ne lumonde ne kasooli n'ebijanjaalo tebalina kye baalese wakati mu maziga beekokkodde abakulembeze b'ekyalo kino abakulemberwamu amyuka ssentebe kwessa Vincent gwe bagambye nti y'omu gwe bateebereza okuba emabega w'ekintu kino olw'okubanga baludde nga bamulaba alambuza babbulooka ettaka lyabwe ogenda okuyita eno okwambuka nga bali omu balambuza bantu bali omu balambuza bantu n'emiti wali bye baatema mu kibanja ekyaffe baali babiragiridde bali babitwali tuli awo mu gw'omusanvu Chairman nga janga gamba batuze. Chairman katusabe grace. Nga gamba batuze nti abasajja abettaka bazze baagala okwerula empenda ku ttaka lyabwe. Ng'abantu bamugamba chairman tetwandiganye. Naye bwe babanga babadde bajja bakutuukira nga boga nti baziba kutuukira. Lwaki tewajja ng'abatuuze bo b'olumirirwa n'obagaba bannaayo. Ensonga y'ettaka eri bwetu ne bwetu ebaguse. Kwalo yajja yeekapise gambutsi n'empale ze ye nga yategeera dda nti olunaku bwe luti ye yalusalirawo n'abatuuze nti balina okwerula empenda. Bategeezezza nti ensonga zaabwe bazitwala dda ku poliisi ye Kakiri nga tebafaayo era nga mulimu n'abamu ku basirikale be bagambye nti bandibanga nabo bali mabega wa kikolwa kino ne balajanira minisita w'ettaka Judith Nabakooba okubayamba kuba bakufuuka momboze tuli bakibanja naye ow'ekibanja alina okuteeseganya n'owettaka nembeera nga mutudde ku mmeeza emu oba mwegula oba mugabana oba kuwa busuulu ero sebadde manyi ekigenda mu maaso naye nga bweyita enkiiko ekyamazima tetutandaffe okubawo ng'abakulembeze tusalibwamu amagezi okulaba ensonga eno egonjoolwa etya njagala okwebaza abakadde bano kwabe batukubidde essimu tuwulira enjegeeno Mmeeya Bisaso ne bakulembeze banne bavumiridde ekyabakulembeze bannaabwe ate nga kati be beetaba n'ababbi b'ettaka okubba abatuuze nvumirira abakulembeze abeekobaana n'abantu abanyigiriza abakadde nga bano n'abantu abalabikanga abeetaaga okuyambibwa abantu bakaaba abantu babonaabona abantu babbiddwako ebibanja byabwe naye nga biyitira mwerosi mu kwogerako n'abakakiiko ku lukomo lw'essimu amyuka ssentebe gwe tusobodde okwogerako naye asambaza ebimwogerwako era n'alambika bw'ati ku nsonga zino kyekyamazima kiri nti ettaka eryo liriko ab'ebibanja bangi kakati waliwo abakkiriziganya ne bakkaanyira neguza associations ne zibaawo bo we bali fe twaliwo okwo mu kutabaganya nga bomanyi abakulembeze era okutabaganya basobole okwatagana ow'ettaka n'ow'ekibanja otwakoma okumanya n'ebyo byokufuuyira tubimanyi nkubuulidde engeri gyembadde ntambula nabo era bwe baba nga balina be bakkaanya nabo sisobola ddasula naye bwe baba nga bakola ebiri ku batuuze bange sensuubira sisobola kikulemberamu kibeeramu lwakuba nti endowooza y'omuntu ng'omuntu tosobola gimuggyako kino kya bugagga bwe ekisinga obukulu byakayanja Emon Crossall TV Omunnyo.